sijja kwogera bingi onaku olwaleero njogere ki nkugambe ki kuba byonna bye nnina okubagamba abasinga mu bimanyi omuntu yenna ng'osusa emyaka 18 n'okuddagulu byonna mu bimanyi anti ebiwugulu bikaaba edda wano mu Buganda twagaa nti ebiwugulu bikaaba nga kitegeeza waliwo eyalina okuleeta ki za fa kya gwamanyi ne gasaba gamba nti ebiwugulu bikaaba kyali kintu ky'amaanyi nnyo waliwo omugagga ngameti ali mugagga naaliga nti ali mugagga ne kalinaaye yakoma makati lwaki njogera kino ekintu kimu anti ebiwugulu byakaaba omusajja ono yaŋŋamba namubuuza watandikira n'amaanyi twalabanga sino tracks twalabanga ebintu by'amaanyi nga kalinaaye ogizimba okumanya omusajja ono yalina ssente bituyita abagagga abajooga ng'abaana be mu kikomera kye kyetwaligamye okuzannya matatu baazanyisanga ssente n'atukana okwekubya ebifaananyi nga mazima gali nti bazanyisa ssente mukyala we ng'abeera mu bulamu obweyagaza yatukana okugamba omukozi ali ewaka n'amugamba nti mpeereza ku bbiya oyo omukozi n'amuleeta n'amugamba olaba engalo zino k'omukozi nti ye ssebo ye taata n'agamba nti bbiya yandwaza amabavu oli watukira oga nti bbiya yamulwaza amabavu kitegeeza okugwa mwenge baali baana baliwo omulungi yawuliriza omusajja gwe njogerako yali mutabuzi wa bizigo nga kampuni agiina yali akola kampuni y'omwenge era abasinga zi kampuni ezo mwazimanyanga abantu baagunywa era nno ddala ebbanga eddene n'ebizigo byabyesiiga ne bakola buli kimu n'emipiira egimu yagiteekangamu ssente kitegeeza nti ssente yaziina ne batuuka n'omuwa ekitiibwa kya Ssaalongo omugaana namubuuza kalina lwaki yakoma ku kitundu kino kuba kalina yali y'amaanyi yagamba kintu kimu nti ebiwugulu byakaaba nasirika ne mubuuza nti ebiwugulu byakaaba yes yagamba nti ebiwugulu byakaaba lwa nsonga kintu kimu mutulaba ne ssente mutulaba n'obugagga naye eyo ewala gye tuzijja ŋŋamba gye nazijja endagaano ze nakola nazisobya kuba abaŋŋamba nti akabonero akaliraga nti ssente zino zigenda ebiwugulu birikaaba omulungi awuliriza tuvaawo awo ku puroguraamu yaffe ebiwugulu bikaaba omwami ono agamba nti yaŋŋamba nti zijja atya okusikana obugagga buno obwaba dark angels malayika ez'ekizikiza agamba kadde kali nga nkyali mwavu kubanga yanyumiza ŋŋamba yasooka kubeera kinyoozi nadda mu butembeeyi era basinga mwalabanga ebimotoka ebyo abaana batambuzanga ebizigo oba batambuzanga ebizigo yagamba nti yatambuzanga ebizigo ng'abitambulizanga kagaali agamba ajja atya okusinkana obugagga buno agamba waliwo omugagga yalina omwana gwe yali yazaala naye ng'omwana kyali kimpenepene ng'era omwana oyo yamutuuma mpologoma ng'era wagamba nti ebiseera ebisinga omwana ono mu mwezi ogwabonekanga yameranga ebitutuutu eby'enjawulo nga yali omutuuzi w'ebizigo kaddako yali mutabuzi wa bizigo ng'ate atunda ebizigo baamulagirira nti bukikubira ky'omugagga omwo mulimu omwana omwezi ogubotoka gujjako omubiri gwe gujjako ebitutuutu eby'enjawulo agamba nti omugagga yamusukumira emoroka ekyali ekika kya prado n'atuuza omusajja ono gwe njogerako eyafuna obugagga obwa malayika zino ez'ekizikiza tuli ku mulamu ogugamba ti ebiwugulu bikaaba bikaabira wa kukalinayo n'omusajja omugagga eyasobya obugagga buno obwa iluminati gwe njogerako banne krisimas zaalinga nnaku nkulu ewuwe ente nga mukaaga buli erosi yagiwanga ente yatambulanga n'abagagga n'atuuka okuba ng'agamba nti ye yeetuuma n'erinnya eriga nti ali ku lulwe mbu yendi ku lwange kitegeeza ssente zaabubuza amakubo n'ava ne ku bantu omusajja ono agamba nti omusajja ono yamutumira yamuleetera ekika kya Moroka Prado ne bagenda mu kikomera atandika okujjanjaba omwana we eyabonekanga mu biseera eby'omwezi nga bivuddeyo agamba yamujjanjaba kubanga ali mutabuzi wa bizigo omwana n'awona agamba omwana we yawona omugagga n'amugamba kintu kimu nsobola okukuwa ssente zino neziggwaawo nsobola okukuwa emmotoka eno nene emmotoka eggwaawo naye wenkuwa eddobo erivuba ennyanja ebyennyanja mu nnyanja okikkiriza agamba nga nali omusajja omwavu nakkiriza offa kyessaamanye nti offa omusajja yali ampa yali antwala mu bugagga
obw'ebiwugulu obwa bamalayika ab'ekizikiza nga twolekeddeyo ku mbalama z'ennyanja owali omusajja gwe bayitanga jjajjannyanja nsibuko eyanteeka mu kintu kino. Ho! Omukulu onagamba ndi ku lwange, bwali budde bwa kiro. Yampe kanzu yali myufu nankwasa n'omuggo. Ne twolekera ku lugendo olwali oluwanvu ku mbalama z'ennyanja. Agatwatuka ku mbalama z'ennyanja, twasikana wakayumba kalinganga ttaka kalinganga awali wasula abalalu nga kali bwe katyo. Mwavamu omusajja yali omukadde, yaliko obuswiri nga wabwe emmindi ye, eyabuuza omugagga nti ono gw'oleese y'ani. Agamba omugagga yamugamba nti nga wajjanjaba mutabani wange oli gwe twawongayo mu kikolimo ky'obugagga. Yamuwonya ebitututu byali bibonoka musa, njagala omuyingize mu kintu lwansoma musajja wattu famire gyavaamu njavu. Agamba jjajjannyanja n'omusajja ono omugagga eyantwala ku mbalama z'ennyanja, twapangisa eryato ne twolekera mailo zaali mpanvu ku mbalama z'ennyanja. Agamba twatuka ne tukuba enkasi ne tukoowa, ne wabeerawo ekyennyanja ekyajja. Jjajjannyanja n'akwata omugwa n'akasuka ku bigirigimba byakyo ne bituwalula. Agamba ŋŋenda okutuuka okujjukira bwe tuti nga tuli wansi mu nnyanja. Agamba bwe twatuuka mu nnyanja, twasisinkana the devil angel. Gwali musama nga gwambadde ebyeru, ng'engoye enjeru, amaaso meeru, kimu kyonna, ng'ekitangaala naye ng'emabbaali eri olw'ye ennyimba ez'abantu abali balimba ennyimba ez'abalongo, kubanga waliwo ensaasi n'engalabi ezaali zikuwagana wakati w'ennyanja. Agamba devil angel malayika n'ekizike yambuuza nti amannya gange. Omugagga n'agamba namuwa amannya gange. Munansonyiwa sigenda googera, naye ng'omugagga gwe njogerako mumanyi eyazimba kalina eri kwafuwe okubeera ebiwugulu ennaku zo nga bikaaba lwa nsonga yatta ekyama eky'obugagga. Agamba nti nasaba obugagga lwa nsonga ewaffe twali baavu ddala. Nasaba amamotoka kubanga nali sigalina, nasaba amayumba kubanga nali nsulanga ku street, natembeyanga bizigo. Agamba lw'amazzi amangi n'amayengo, jjajjannyanja yayogera olulimi lwali lwabashafarashaka, olulimi lunganga lwabapasita bano bekibayita speaking tongues. Ennyanja yatuwandula n'omusajja ono omugagga ne tukananga naye okumanga ekyama tuyogeranga wa gye wajja obugagga. Agamba yankwasa akasawo kanga kali ak'ebizigo ne nzirayo okutembeya ebizigo. Agamba kutembeya ebizigo nafuna omukisa lwa nsonga nti omukisa gwantambulirako nga liko amaanyi agali ag'ekizikiza, ng'ebizigo byentembeya byali by'amaanyi. Kwe kukola amaduuka agali gatembeya ebizigo mwe nakola kampuni eyange, nitandikanga okutembeya ebizigo. Agamba sente nazifuna buli kimu nakifuna, n'ebyewuunyisa ku ndagaano gye nakola wansi eryo baŋŋamba nti kwetegera nti nsobezza nti obugagga buŋŋendako ebiwugulu birikaaba tovaawo awo. Nabuuza nti obugagga wabusobya otya? Agamba nti we yafuna omukyala yali mulokole olwalavu ennyingi, yadda katuuti n'ayogera nze gwe mulaba obugagga bwe nina biki byonna ng'omanyi abasumba bwe balayiza abantu. Nabujja mu nnyanja twagenda eyo ne tusinkana omusajja omukadde n'akola atya, ne tukka mu nnyanja ne tusinkana sitaani. Ne bamugamba nti waliko omukono gamba nti tuneegaana sitaani n'obugagga bwe. Aga musajja we yayogera ekigambo ekyo, trela ze yayina zaggwawo, amaduuka gaggwawo, omukazi eyamulayiza neyagenda. Weyaddayo omusajja ono omugagga amugamba, oli kisira tonsembereranga tonsembereranga, yawanda n'eddusu nala kibi kigwana wala tonsembereranga. Agamba bodaabona nkooye, ntambudde nzizeeyo omusajja ono jjajjannyanja, basinga muze mumuwulya ku 0752 857 751 ku 0752 857 751 oba ku 0775 00 749 ku 0775 00 749. Agamba nagezaako okumukubira essimu yangamba kisiraani gwe toddanga ewange olw'okuba nti wasanze bakamaani ne weegaana obwakabakafu mu nsi yammwe ey'ekitangaala, buno obugagga bwe wayingira bwa kizikiza. Onagamba atya? Onagamba nti ye George William Kakom. Agamba nti yes, akasajja kasaana kufa nga kabonabona nkazunga ng'enjuki lwa nsonga olaba keegaana ani yakatuusa ku bugagga bwako, kabonebone n'abaana n'abazzukulu bali bonaabona. George ng'oli mukambwe. Agamba nze nkoze ntya okutuuka ku musajja oyo atema watali kkubo? Siga biwugulu nze obwavu nnuma obugagga mbwagala. Oh, gwamanyi eriziro 752 857 751 eliziro 752 857 751 oba eliziro 775 00 769.
elizo musamu samu tano 00 nsamu mukaga anamwenda onagamba cha onagamba ye magi agamba chintu kimu nsomye ku university ya Mighty University nembi ni mujibuze nse omusajja oyo wokumbalama yokumayanja nkoze ntyo musikana jajja nyanja nsibuko bako abatategera bagano bwagagga bwe mu bwaka bakabwa abalokole ke tuli musinza tulumwebaza rasongo bwagagga bwagaba ensebo uliriza ensebo labyeko ensebo labye tata bakwagala je tuli mambi alajani yajja nyanja enamba elizo musamu 52 kinana musamu 5 mwemu 3 mwemu elizo musamu 52 kinana musamu 5 mwemu 3 mwemu oba elizo musamu 5 00 nsamukaga anamwenda 5 00 nsamukaga anamwenda tuli kubugagga obwebiwugulu nga bikaaba omusajja ono eyasobya obugagga obwennyanja musibe bulungi bye.